tetunaba kugamba ko bantu nti mukuba abantu bamukolechi kintu kya kusigala waka bana Uganda banange kati njagala kubuza mwerera abagenzele mu mutauni mukoze yo sente meka kubange ekisoka lero bo bango ogenze mu Kampala okola njagala kukakasa nti okujja ko kulimba obulimbi amazima gali nti toyina sente zokozeeyo kubanga lero abebyokwerinda babadde bangi mu kibuga ate buli abeko buli security lwebera mu kibuga abantu bati okugenda mu kibuga kati mwerero abagenze mu kibuga n'abatagenze enjawulo matakubuuki nkiddamu mwerero abagenze mu kibuga e Kampala okwefuula nti mukola nnyo mumbuulire mukozeyo sente mmeka kubanga omuntu bw'alaba amagye tasobola kujja mu kibuga kakati engeri gye kiri nti muganye engeri gye kiri nti muganye okusigala ewaka kale ffe katukunga abantu bateekewo embeera abasirikale bayingire ekibuga namwe mugende mu kibuga mutuuleyo tiyagasa abakubireyo oba mufuna obuzibu nga muli eyo tulabe ani agenda okufiirwa bannayuganda tewali muntu agenda kubaleetera nkyuka kyuka nga bwe mulowooza tewali muntu agenda kuva bulaaya aveewa buli kimu kitandika naffe kitandika naffe aboogera bwe kiva kufa aboogera ne kigenda mu bantu wano bwe eno kampeyini bwe yajja abantu bangi baagiyisaamu amaaso ne bagala tebigenda kola bikoma ku social media njagala okwebaza bannange bulijjo badde bagamba nti abantu b'omu Busoga bategeerera ku myaka 45 naye abantu b'omu Busoga batulaze nti bategeera dda situageno n'okusinga region z'endala abasoga bategeera ekyokkola n'okusinga abantu abagamba nti bali exposed njagala okwebaza nenda okwebaza abantu beidinda banamwebale mwebale kubanga ekintu kino tekigema kuwa NRM tekigema kuwa nupu kino ekintu kitugoma koswena swena amafuta ga affectinga buli muntu yena nenda okubebaza abantu bebusoga era ndi kuba kunga mu mirembe bana musigale waka mwena mutewe embero okulaga nti eno government mujikoi mukoye abasaada bano bali mukuiba bayibye sente dona nendo okubebaza abantu bebusoga mwebale ino abantu aba ku Facebook mwebale ino era tulikuba saba ekintu kino muleme kikomya wano waliwo obwedda abagamba mbu obwedda muwogana abantu bazene bakola olutalo lwonna bwe luba lutandika munnange baluyisaamu amaaso olutalo lwonna bwe luba lutandika baluyisaamu amaaso omanyi lwaki baluyisaamu amaaso ekisooka kumalamu bantu maanyi ekyokubiri kugezaako kuteekawo mbeera nti temulina kye musobola kukola naye buli lwe tulemerako wabaawo impact gye tufuna buli lwe tulemerako kino ekintu kyatandise tekiina na mukulembeze kye kirungi ekiri mu kintu kino ate nga kirina omulamwa twetaaga bbeeyi y'amafuta eke wansi twetaaga ebintu ebirinnya bikendeere kubanga bannayuganda bannansi basasula omusolo bannayuganda muleke kubeeraawo kubalowoozesa nti Museveni ne gavumenti ye babakolera feva mu okubeera bannayuganda mwe mubeezaawo gavumenti ya Museveni eno mwe mubeezaawo abasirikale ababakuba emiggo mwe mubeezaawo buli muntu yenna ababonyaabonya so baleme kubalowoozesa nti munnange mwe temulina kyakkola olaba n'okusigala obusigaze ewaka kye baagambye nti kisobola kukola kitadde abasajja bano ku bunkenge kye baagambye nti kigenda kukola era aba NRM abasinga obwedda bagamba nti bigenda kukola naye neewuunyiza leero it is a blessing in disguise era njagala kuba enkalejinga bannayuganda bino NRM byegamba mbu temulina kye musobola kukola bayira bwe temukkiriza na kubagamba nti nuupu eremeddwa kino si kya nuupu ebbeeyi y'amafuta tekutte kuba nuupu wokka ebbeeyi y'amafuta ekwata it cuts across ebbeeyi y'ebintu ebirinnya tekutte ku nuupu kino ekintu si kya nuupu kino ekintu kyabannayuganda okuvaayo n'olaga obutali bumativu ng'ogamba abantu nti bannange amafuta gasalibweko ebintu bye tukozesa mu maka bikendeezebweko emisolo ogwo si musango era omuntu ajja nakugamba mbu ogwo musango bino obwedda abakulu abali mu security bagamba simanyi abantu abasakule lwaki tebababuulira musango gwe babavunaana
ogenda kuvuna n'omuntu okusigala ewaka, ogenda kuvuna n'omuntu obutavuga motoka ye, ogenda kuvuna n'owa boda okulekayo boda ye n'atambuza ebigere. Ogwo si musango. It is your constitutional right, either okukola oba obutakola. Naye ngenda kubasaba baganda bange, kino ekintu temukiyisaamu maaso, kino ekintu temukyanda estimating. Revolution izo zonna zitandika bwezityo. Kyetulina okukola kiri kimu, it is to encourage people. Temuvuma bannayuganda, temubavuma, temugamba mtu temuyina magezi, temuyina makulu, muli batiitizi. Okakasa batiitizi, gw'olishuwa nti buli muntu ali mu Uganda yategedde ensonga eno. Kubanga njagala kubulira nti Uganda, first of all, Facebook baagiri mitinga, waliwo n'abantu ng'ekintu kibaguddeko bugwi. Wabula omuntu bw'omusanga mu encouraging, mugambe nti owaye tewawulidde ku kibayita sit down oba sit home campaign. Bw'aba takitegedde okimunnyonnyole nti kino si kya byabufuzi, kino kyakulaba ng'emiwendo gy'ebintu gikendeera, kino kyakulaba ng'ebintu bye tukozesa ebya bulijjo bikendeera. Ogwo si musango. Ate n'ekirala, mumotivatinga abantu. Naye bwe munaalooza nti mugenda bavuma bannayuganda, of course njagala kibategeeza wano, abannayuganda bakooye era nabo bakiwulira nti bakooye. Naye ekintu kyonna kyonna bwe kiba kitandika mwana wattu, ebiseera ebisinga kibanga ekivumbeera bwe kiti. Naye it is a good start. Gw'oyinza okuba tolabye success zetu registering, but we have achieved a lot. Mu kintu ekyatandise nga kiri ku social media, ekintu kye bagambye kitandikidde bali mu diaspora, kati ekibadde mu diaspora kituuse mu Uganda. Kye bagambye nti kirina makulu kireese abasirikale ku street. Kye bagambye nti kirina mulamwa kireese aba NRM okukipiikinga okukyogerako. Nenanga ayogerera ekitongole kirambe kya Uganda, kati naye akola statement ng'asinzidde ku propaganda gwe bamuyise ali ku Facebook. Kikulaga ki? To underestimating any opportunity gy'oba ofunye. A sit down campaign is not against the law. Okutuula ewaka si musango, obutavuga motoka yo si musango, obutavuga boda boda yo si musango. Kaakati tugenda kukyongeramu ebirungo. Oyinza okuba tosobola kuvuga motoka, naye ng'ozudde nti waliwo amafuta aga gavumenti, petrol station ng'ekolera gavumenti, temuginywako mafuta. Gwe nawe weekalakaase mu ekyo nti amafuta gaabwe gabadibirire, amataa gaabwe gabadibirire, ennyama yaabwe ebadibirire, kampanizi zaabwe zibadibirire, media station zaabwe zibadibirire. Ebyo byonna byonna biri mu kino. Gwe just imagine singa tukola ekintu kino ne tusigala ewaka e week singa bbiri, jukira buli Museveni lwasindika abasirikale ku street afulumya. Njagala kubalaga impact y'ekintu kino mwabatanawo kukirengera. Ate nno luno olunaku lubadde lusooka, era kati twagala okukoowoola buli munnayuganda, buli district esobola okubaako kyekola peacefully. Tetunaba kugamba bantu nti mwokye ebipiira, tetunagamba musigale ekeewaka.